okusiiba emu ku mpagi obusiraamu kwebutambulira ngako kata ku busiraamu bukkiriza akuze era omulamu obulungi. Olwaire omusaayi muto Kinene Ryan aliko omusomo gwatuleeteddeyo okusobola okujjukiza abavubuka banne ku mpagi z'ekisiibo. Aniya kubeera okumalirira nga omalirira okuva ku ntobo y'omutima gwo nga tomalirira lwakuba nti okikola lwakabandabe naye nga wabula okikoze okuva ku ntobo y'omutima gwo nga sente osiibye lwakuba nti gundi yasiibye wabula ng'osiibye lwakuba nti nakoze eki osiibye lwakukulwa Allahwo ng'ekintu ekijja okuva ku ntobo y'omutima gwo n'ogamba nti ngawo n'agamba nti ŋŋenda kubeera nga nkola ki ŋŋenda kubeera nga nsiiba naye ng'okijja ku mutima gwo si mu lwatu. Awo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabeera ng'atugamba mu hadithi emu ng'eva ku sahaba ayitibwa Umar ibn al-Khattab Allah asiime ku ye yabeera ng'agamba nti nno innama al a'malu binniyati mazima ddala buli mulimu gwonna gukolebwa na kumalirira. Ekyo kyonna kyogenda okukola nga mulimu okumalirira ekyo kyonna kyogenda okukola osooka kumalirira n'oba ogambye nti ŋŋenda kubeera nga ŋŋenda kusoma Qur'ani oba ŋŋenda kubeera nga nkola ki nga ndya emmere ekyo kyokka kikugira mu kikugira mu ki mu mutima gwo si nti ogenda kumala gakijjayo mu lwatu buli omu ategeere wabula ekintu okikola ng'okikola ku lwa Allaho nga kiva munda mu ntobo y'omutima gwo. Ono agamba nti omuntu asiibye asaana yeewala ebikemo ebiyinza okumusiibulula. Ne tugenda ku nsonga eyokubiri eyitibwa al imsah okwewala ebikemo eby'enjawulo. Bangi muli eyo mulaba abantu bangi bakemebwa mu bikemo eby'enjawulo nga tunaga nti n'osanga omusajja ng'ali kuku n'alaba omukazi n'agamba mukazi nga yakula bulungi lwaki ono sikola ki lwaki simusalako awo wenyini n'ova ne ku byo badde okola n'ogwamu lwakuba nti okoze eki olabye ekitonde ekyo. Omuntu yenna asiibye alina okubeera nga yeewala ebikemo eby'enjawulo Allah abeera nga akwata sheitaani n'abeera nga azijja ku nsiku neezo n'abeera nga azisiba ku njegere olw'okuwona ebikemo eby'enjawulo ebitambulira mu bantu sheitaani ereme okujja omuddu wa Allah okumujja ku nsonga gy'aliko adde ku nsonga endala. Ndi Sharif Sebunya, Rabuka DTV 1.